wawulira nga tochasobola kuyinza bwoba tochasobola kuyinza ngoba wokomye ewewo nonga nti olwobulungi nze kankome wano ate ekyanya kanji baganda bangi nobo weleze nozi omuntu alina democracy okwenkana supreme of tea yaumula batono nnyo nga nkujukiza nti amanyi agange nze mbabazana era nga bulijjo tusaako eno program yeyo singa okwagala era nga nkujukiza mukwano nti wekuume COVID-19 sigenda kulekerao okubajjukiza nti COVID yatta kubanga bangi betulabye nga bavudde mu bulamu bw'ensi eno olw'akawuka ako akavirus ako aka COVID-19 so wekuumire ddala yambala maskio wesige sanitizer keep social distance byonna bikole era nammwe abali ku YouTube mbajjukiza subscribe like share and comment twongere okulaba amasanvu ekintu kino sijja kubalwisaayo olunaku olwaleero mbaleetedde omwami eyali supreme mufti we wa Kibuli era nga amannya ge ye Sheikh Kasule Suleiman Ndirangwa era nga olunaku olwaleero atuwadde omukisa okubeera nga tumukyazaako olunaku olwaleero nsanyuse nnyo okulabako kale nange nensiimye okunkyazaako obulamu buli butya obulamu alhamdulillah katonda tumwebaza akyatukuumye obulungi era atukuumidde ddala bulungi mu mbeera eno ebadde enzibu ate n'okumwebaza okuba nti ate atuwangaziza nga tukyali balamu n'okwongera okumwegayirira atuyise mu mbeera eno nga bannayuganda bonna ab'owamu nga bali mu bulamu bulungi obweyagaza era obwesimbisa abatulaba abalungi byonna gye muli kansooke mbalamuse n'ekiramuso eky'emirembe assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu mbalamusiza n'ekiramuso ekyo ekisinga okuba ekyemikisa ate ekyemirembe kijjudde ebyengera n'ebirungi katonda abawe obulungi abawe emirembe Sheikh ng'abasinga obungi bwe bakimanyi nti nno watusiibula oba abasiraamu baganda ba wabasiibula kubwa supreme n'ovaako katugendere ddaladdala ku nsonga eyo obulamu buli butya amaze okusiibula alhamdulillah okusooka kanneebaze katonda eryampa obusobozi n'okuweereza kubanga ayinza okukuwa okuweereza ate n'atakuwa busobozi naye allah mwebaza yansobozesa okuweereza abaisiraamu ebbanga lye ndaweereza ate era ne neebaza bakadde bange bamasheekha abakulu okundabamu omulamwa ne bannonda okubeera supreme mufti kyengera kinene ekyebazibwa bamasheekhe bangi mu ggwanga bangi bayitirivu naye okuba nti omukisa baagumpa ate nensobola okuweereza ekyo allah mwebaza oluvannyuma ne neebaza n'abo abanteekamu obwesige n'empeereza ku bwa supreme mufti nga mmaze okumwebaza naweerereza ddala nno olusozi olw'ekibuli olwo nduweereza kumpi emyaka 30 kuba natandika ndi imaamu ne mbeera kavi wa Kampala ne mbeera supreme mufti emyaka 30 sitoma nti katonda mwebaze okuba nti yampa ekiseera ekyo n'empeereza emyaka 15 egyo kumpi 25 nga ndi mu nsiike yakuweereza ddiini mu myaka 35 gye nakolanga supreme mufti era kanneebaze nate bakaabi okuva mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu okuba nti twatambula bulungi nabo kubanga banna oluusi bwobanga obakulembedde ne batakuwa mwaganya ne batakuwa mukisa ate nayo kibeera kibi naye olw'enkolagana ennungi n'entambula ennungi gye twatambula nabo ate netukola ebyo biyamba obusiraamu n'ebigasa obusiraamu okutwalira ewamu bingi nabikola naddala mu disitulikiti ez'enjawulo nasobola okuzimba emizikiti era ogwo omukululo nagulekayo okuzimba amasomero muguleeta mukono omwo nazimbamu amasomero nazimbamu emizikiti nasimamu enzizi mu West Buganda genda emitiyana genda eruweero mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu kale nakola ebyenteekeddwa okukola ngeyali omukulembeze era kyensuubira nti omukululo nagulekawo nasobola okuyamba abaana b'abanaku abankuseere abatalina mwasirizi
butya bwe basobola okusoma kubanga woofiisi yange baagitomeranga nnyo nga basaba obuyambi na butya bwe bayambibwa basobole okusoma ekyo Katonda mwebaza yansobozesa nakikola bangi abaana mu bitundu by'eggwanga betwayambako betwaweerera ebintu bingi betwanunula ebyali byetaagisa biremeredde abasiraamu ng'era akaye waliyo betwanunula ettaka ly'obusiraamu bingi okutwalira ewamu naye Katonda kamwebaze nti bye nakola nsaba ampyemu empeera bye natuukiriza obulungi ate ebyasoba nsonyiwe ate mu kiseera kye kimu n'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala ayongere emikisa eri obusiraamu n'abasiraamu mu ggwanga lyonna okutwalira ewamu kati oyogedde ku nsonga ezo ebintu by'ozaokola ng'oli supreme mufti kaakati nga bwe tukulaba ng'ovudde mwene ntebe tunaakusuubira okusigala ng'okola ebintu ebyo oba ofiisi eno eyakuganya ng'okola ebintu ebyo kyengera kirungi nti entebe ennene nagiwummuza ekirungi nayogera lwatu ng'ensi yonna eraba era ne mbabuulira nti nze nkomyawo kampe ekyanya ne bannange baweereze lwaki nnemera mu nsi ike nzekka bwe ndaba nti waliwo abayinza okuweereza bye nkoze ate bo bongereko batwale mu maaso y'ensonga nabaga nti nze nkomye wano mu kuweereza kwange kampe ekyanya bannange nabo baweereze obusiraamu bugazi bunsinga obusiraamu bw'amaanyi nnyo nze nga supreme mufti eyawummula siina kyendi eri obusiraamu ate ngambe nti senga nafa obusiraamu bwali buvuddewo obusiraamu busigala bugenda mu maaso nabwo ekyo tekiraga amaanyi g'obusiraamu nti obusiraamu bw'amaanyi nnyo ate teri amalayo obusiraamu naga nti nze namalayo ti okuweereza okwange nakola ki oba okuyiga obusiraamu nawoga nti anze obusiraamu nabuyiga bwonna ne mbumalayo taliiyo obusiraamu bulinga nnyanja buli muntu aserako buli muntu aserako naye waliwo yali amazeewo ennyanja bw'oteekamu geza nti bw'oteekamu oba empiso amazzi agajjira ku ki kumpi kye kikendeera ku nnyanja bw'oba otaddemu ki empiso ettonde eryo erijjira ku ki oba ku mpiso oba kyonna kyoba otaddemu ennyanja ogirekawo nga ki obusiraamu bugazi nnyo mu buli ngeri yonna osobola okuweereza obusiraamu era mpeereza obusiraamu kubanga alhamdulillah kyengera kirungi bwe nawummula obwa supreme mufti ate nineebaza Katonda abantu okuba nti bandabamu omulamwa ne bannonda okubeera executive director w'abaimaamu ne bamasheekhe mu ggwanga mu byenkulaakulana era nze executive director w'abaimaamu bonna mu Uganda ne bamasheekhe mu byenkulaakulana kyendaba nti mulimu munene nnyo field ey'obusiraamu ngimazeemu emyaka 3 nga mpeereza eya supreme mufti emyaka 5 kwegamba gyonna gy'emyaka 3 naye ntegedde bingi ebikwatagana ku baimaamu ebizibu byabwe nga ndi mu field mbirabye nyina okubinogera eddagala ne bamasheekhe kubanga eky'omukisa omulungi nti baimaamu mbamanyi bulungi ate n'ebizibu byabwe mbimanyi bulungi njagezaako ennyo okutema empenda n'amakubo baimaamu mbavuunusa batya okubajja mu bwavu kubanga olwaleero ekyasa ukiraba kyabantu kukola ne bannaddiini okubaako ne kye bakola kubanga balina amaka ate bateekeddwa okugayimirizaawo banaagayimirizaawo batya baimaamu balwala ng'omulala bw'alwala ate balwaza ng'omulala bw'alwaza banaasobola batya okufuna obujjanjabi obujjanjaba abantu baabwe baimaamu balya nga bwe tulya baimaamu basomesa abaana nga bwe tubasomesa baimaamu bakola buli kyonna naye enkizo gye balina bo baga nti Katonda yagamba bw'ati n'omubaka wa Katonda yagamba bw'ati ate abantu abalala kye batalina mu ekyo kimpa essanyu nti nja kutema empenda n'amakubo mangi butya okussaawo sakos baimaamu banaasobola batya okwekulaakulanya kubanga olwaleero gavumenti ya Uganda bwebanga ekubiriza bantu kussaawo sakos bakole emirimu egisobola okubagasa basobole okwejja mu bwavu ate nga gavumenti eri wamu n'abali ewamu mu byenkulaakulana kyendabira ddala nti insha allah Katonda bw'anaaba nnyambye nja kufubanga bwe nsobola butya bwe ntuukiriza ekintu ekyo era butya bwe nsobola okujja baimaamu baffe ne bamasheekha baffe bwavu
ati basobola okwekulaakulanya, kibasobozese okuyimirizaawo amaka gaabwe, kibasobozese okusomesa abaana baabwe, kibasobozese okufuna obujjanjabi, kibasobozese okubeera n'ejjamba mu nsawo essente, kibasobozese okweyimirizaawo n'okubeera mu mbeera ennungi. Ebyo nsuubira nti kyobuuzizza nti bwava ku kiri ati kya mukisa mulungi nti obwesiga obwo ne babunsaamu ne bannonda okubeera executive director w'ekibiina ekyo ky'olaba ekyaba imaamu ne bamasheeke mbyenkulaakulana kyendaba nti insha allah Katonda bw'anaabannyambye nja kukitambuza nja kitwala mu maaso era nja kutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo obwankwasibwa butya bwenzigi abantu baffe bwavu mu kwekulaakulanya era mu ekyo nga nkyali awo nja kusaba gavumenti ya Uganda naddala w'ekitiibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni olwa pulogulaamu ze ennungi ngira mukakasa nti pulogulaamu nja kuzijjumbira n'okukubiriza abantu bange okujjumbira pulogulaamu za gavumenti kubanga kiyamba mu kuzijjumbira n'okuzissa mu nkola pulogulaamu ezo kangeze ng'ebyobulunzi gavumenti bw'eba enkwatiddeko ku bayimaamu kubanga gavumenti eyagala abantu abali ewamu abalina saakozi abasobola okwekolamu emirimu egy'okwekulaakulanya gavumenti n'enkwatirako n'empa emmwanyi kyakulabirako emmwanyi ezo n'enzigabira bayimaamu ne bazisimba kubanga waliwo bayimaamu abalina ettaka ng'asobola okusimba emmwanyi mu myaka ena etaano abaana ogo abaatunda oba mu by'obulunzi enkoko ne tumanya nti bayimaamu abeetegese obulungi abali ewamu be baliwa nti be bano beetegese bulungi nti mwe tubawadde omutwalo gw'enkoko oba 15 oba 12 muzirunde kibasobozese mufunemu amagi mufunemu ensimbi mutundeko mukyuse embeera imaamu ateekwa kubeera mu mbeera nnungi imaamu ateekwa kulya bulungi imaamu ateekwa kutambula bulungi imaamu ateekwa kubanga buli wonna ajyawo mu kifaananyi ekirungi ekisinga mwekyo okwebaza Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni olwa pulogulaamu ennungi ezifaanana bwezityo ate nga naye atukubiriza ayagala abantu abakola bannaddiini bakole emirimu egivaamu ensimbi ekisobolo egibasobose okweyimirizaawo okulunda ebyobulunzi ebyokulima n'okulwanirira ebyobulamu kyendaba nti gavumenti omulanga gwange entunulemu ate ennyambe ku lw'abayimaamu abo tusobole okutuukiriza ne bayimaamu baffe okubajja mu bwavu babeere mu mbeera ennungi eyagaza era eyeesiimisa otugambye nti mu butuufu twakulaba ng'obudde otusiibula n'osiibula baganda baffe abasiraamu nzikiriza nti buli muntu ng'anaakola ekintu aba n'ensonga nsonga ki eyakuviirako n'oga nti kansiibule ekyo ndowooza omanyi eddiini nga bwe nnage nti eddiini y'amaanyi ate eddiini ensinga amaanyi obusiraamu bunsinga amaanyi kasita olaba nti olina kyotakyayinza kukiweereza bulungi kuvuga nti abannaaye kanzire ku bbali ate ekyanya kankiwa abalala nabo bakole ki bye nnakola bingi omukululo mungi ku ebyo bye nnakola mu Uganda ebimanyiddwa bingi nnyo nga bwe nkugaye nazimba emizikiti amasomero nayamba abaana okusoma najjumbira okukola byonna byonna bye ndaba nti bitwala obusiraamu maaso ogw'omukululo nagulekayo ogambye nti mwalimu wawulira nga tokyasobola bw'oba tokyasobola kuyinza ng'oba w'okomye weewo n'ogamba nti olw'obulungi nze kankome wano ate ekyanya kankibe baganda bange nibo baweereze ndowooza omuntu alina demokrasi okwenkana supreme court yawummula batono nnyo n'ogamba nti nze nkomye wano n'abalala bakole ki bo mu busiraamu si bwange busiraamu bwa Katonda mulimu ebyakusoomooza nebikuleetera okwesika ebyo tebiyinza kubulawo bwe biba nga weebiri kale obusiraamu obuleka butambula twenna kye tweyuna obusiraamu butambule era njagala nnyo obusiraamu butambule bugende mu maaso ate buli muntu ayambe obusiraamu okubukulaakulanya n'okubuzimba n'okugenda mu maaso kyendaba nti ekyo kirungi naye nga bwe nnakoma nenga nti nze nkomyawo ate omukisa kangwe baganda bange nabo basobole okutwala obusiraamu mu maaso kiraba nti kirungi n'okubaagaliza okutambuza obulungi obusiraamu bwa Allah Sheikh mu 2:15 bwe wali olayira
awechibuli wagamba wayogera kubumu mu basiramu nogamba abasiramu tubere bumu mutujjo kuwangula mu kiseera kino ngoli ku ntebe wakisobola kituukiriza era nakituukiriza kubanga egwali omulamwa gwange era gwegwali omulanga gwange nasobola okugatta abasiramu baaluwa ne mbagatta ku kibuli oli yumbe tolo n'ebitundu by'eggwanga ebitali bimu ninsobola okubagatta tutambulire wamu tukolere wamu omulamwa gwange ne bakutwalanga mukulu olw'ebigendererwa ebyali ebirungi ebizimba era kye nsuubira nti n'ekyo nkirese bwe kitu bwe kitambula kati mu mbeera eyo ngezaako okugatta abasiraamu nsonga ki ddala gye walala nti eno yesinza okuleetera okwawula abasiraamu ekibinti ekyayawula abasiraamu kyali kimanyiddwa era kimanyiddwa ebyayawula abasiraamu singa biba biteredde basobola okutambulira ewamu ne bagendera mwambulira emu singa biba bikoze eki kubanga ensonga ezatema mu basiraamu banne baddeeninabanne baddeeni zikola ki zimanyiddwa bwe ziba nga zimanyiddwa obuzito obwo singa buba buvuddewo ne balongoosa buli sayidi ne sayidi obuzito obwo ne buvaawo kyensuubira nti abasiraamu basobola okutambulira ewamu era basobola okukolaganira ewamu era basobola okugenda mu maaso mu byenkulaakulana n'okuzimba eddiini e n'eggwanga okutwalira ewamu era mu ekyo kanneebaze oweekitiibwa pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye olw'enkolagana ennungi gye nayina naye ne kabineeti yange kubanga pulezidenti namukyalira enfunda nnyingi nannyaniriza bulungi ekyo pulezidenti Museveni mwebaza olwebaza olwannamaddala olw'omwoyo omulungi gwe yandaga nampuliriza ng'omukulembeze w'eggwanga kyensuubira ndowooza nti bw'otunulako wali oyinza okulaba nga ndi n'omukulu w'eggwanga naye pulezidenti Yoweri Museveni ate nampuliriza olwaliro omuvudde ekibuli namusaba emmotoka pulezidenti Museveni yampa emmotoka era bakazi baffe mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu batambula bulungi kyetulaba nti ogwo mukululo nago naguleseewo kati n'abalijja ate bongere ku mukululo ogwo naguleseewo motoka bakulembeze ba disitulikiti zaffe si bonna nti baggwayo naye abaasobola okufuna kubanga tetusobola kubuna bonna naye abaasobola okufuna basobola okutambula ne bakola emirimu gy'eddiini ekyo kijja olw'enkolagana ennungi gye nalina n'omukulembeze w'eggwanga ate ne gavumenti okutwalira ewamu era omukululo ogwo weeguli bwe mba mulyazaamaanyi bwe mba seebaziza pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni olw'ensonga eyo era nsuubira nti bingi nnyo bijja kujja ate ne mu kibiina kino eky'abaimaamu ne bamasheeke mu ggwanga mu byenkulaakulana kyemmanyi nti gavumenti ejja kunkwatirako kubanga gwe mulamwa gwayo eyagala bantu kwekulaakulanya na kutambula kugenda mu maaso bwe tujja okusobola okuzimba Uganda yaffe okuzimba ensi yaffe okuzimba eddiini zaffe mu byenkulaakulana n'okugenda mu maaso era mu ekyo nkubiriza abaimaamu ne bamasheeke bentwala mu ggwanga nti programu za gavumenti muzigoberere ate muzitambulireko muzikolereko bingi ebintu gavumenti byerina nga bisobola okuyamba abawalimu baffe ne bamasheeke baffe ne bayimamu baffe naye ng'oluusi olw'obutamanya weekanga tebagenze eyo so nga ate baganda bange ab'enzikiriza endala bo bayinza okuba nga baganyulwa mu ngeri efaanana bw'etyo nga bo balina enteekateeka nange era mu ekyo nga nkubiriza abantu baffe okweteekateeka obulungi kino ekibiina kyo kiggule eri buli imaamu yenna oba buli sheeke yenna ayagala okwekulaakulanya n'okwezimba n'okugenda mu maaso era tekisibirayo muntu yenna ayagala kwekulaakulanya bwe kiba nti tekisibirayo muntu yenna ayagala kwekulaakulanya omulyango omuggule eri abo bonna kyendaba nti kijja kutuyamba mu byenkulaakulana bwebanga gavumenti olwaleero ekubiriza etaddewo emyoga kikulu nnyo eyagala abantu abakolera ewamu ebaseemu ssente beekulaakulanye yo omubala gwayo egutuukiriza era ekoze kyeteekeddwa okukola kati ekizizza gye tuli eri bayimaamu ne bamasheeke muneeteekateeka yaabwe nabutya bwe bayinza okukola naye nga mu ekyo neebaza gavumenti nate olw'enkolagana ennungi era kyensaba nti enkolagana ennungi efaanana bw'etyo egende bugenzi mu maaso kye kijja okusobola okusitula eddiini ne Uganda okutwalira ewamu
kubanga fenna tutekwa kutambulira wamu tutekwa kukolera wamu otujja okugasa eddiini zaffe n'ensi yaffe okutwalira ewamu kyenza shaka banensaba tutyangazeko ku nsonga eno ey'emmotoka ojogeddeko ensonga eyo naye nga ebigambo bingi biyitingana naddala mu mawulire ntino y'ensonga ya ddala eyakuviiriddeko okuva ku ntebe ekyo si bwe kiri obuli muntu omanyi omulekera endowooza ye n'endaba ye okiwulira naye sisuubira nti nze yagenda n'ensaka ate nze nakola obubi yagenda n'ensakira abantu bange navuddeko kuba supreme mufti naye abantu bange bafuga ire bakola emirimu gy'eddiini kyensuubira nti eyo ensonga nnafu naye buli muntu omulekera endowooza ye era omulekera endaba ye oyo demokulaasi we naye nze nga mwekyo kyenakola gyekiri era omukululo nagulekawo kyensaba nti n'abalijja n'abanajja nebongere okusitula basakire abantu baffe mu bintu ebitali bimu ekitegeeza enkolagana yo ne gavumenti eneeriwo saawa zino tenyenyezeddwa yadde n'omulundi era sirina buzibu na gavumenti nze ng'omuntu kubanga katonda aga nti mugondere katonda mugondere omubaka we nabbi muhammadi ate mugondere ne bannanyini kuteeka biragiro abakulembeze bammwe omukulembeze tewali kigaana kumugondera kubanga ukulana enjini yegamba tya katonda wo otye n'omubaka wo ate ne bannanyini biragiro bannanyini biragiro bebaliwa bebakulembeze baffe ebbanga lyamala nga taganye kusaala taganye kusoma Qur'an takutuntuza n'ebirala ebifaanana bwe bityo beera muwulize eri gavumenti ate bw'onoogiwulira ne mutambula bulungi kyensuubira nti buli kimu kijja kgenda mu maaso enkolagana eyo ku ludda olwa bannaddiini ne bannabyabufuzi n'abakulembeze tuteekwa kuzimbira wamu buli omu okuwabula ekiba kisobye wabula ate oluŋŋamye kyensuubira nti mu kuwabula okwo ensi tuba tusobola okugikulaakulanya n'okgenda mu maaso kubanga baga nti abaganda baga nti enswera ekwagala yegwa ku ki okwebala ennyo kanimwekyo omuntu akwagala yoyakugaa nti a kino kikyamu kino kituufu kyensuubira nti wetutambulira awo ne gavumenti nitukolagana bulungi bingi tusobola okubituukako ate n'ensi yaffe esobola okutambula n'okgenda mu maaso nga tumaliriza shek omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'ayogera ku nsonga za bomu ezigenda mu maaso ennaku zino bomu zifuuse bomu naye ku mannya ge yayogera twawulira ku mannya g'abaganda abaisiraamu nga tekiri wano mu uganda okka tukirabye mu mawanga mangi baganda baffe abaisiraamu nga babawogerako nnyo ng'abantu ababeera mu nsonga ng'ezo okyogerako otyo okusooka kanvumirire ebikolwa ebikyamu ebifaanagana ng'ebyo kubanga eyo si ddiini omuntu n'okuba bomu n'otta abantu eyo si ddiini era sisuubira nti waliwo eddiini eragira ekikolo ekifaanana bwe kityo abantu abatalina musango okubatulugunya okubatta okubakuba bomu n'ebirala ebifaanana bwe bityo kikolwa kikyamu era ffenna bannayuganda abaisiraamu n'abatali ffenna twetabe wamu mu kuvumirira ebikolwa ebifaanana bwe bityo si kikolwa kya buntu si kya ddiini kyenkubiriza era kyensaba ku ludda nti omulyamamba abeera omu n'avumaganya ekika nabwe ekityo tekiri nti buli musiraamu owulidde okutuuma oyine baga nti abo basiraamu be bakoze ebyo si bonna oli aba yakikoze ku lulwe ng'omuntu naye aba tiyakikoze ku ki ku ddiini kaakati nja kukubira ekizambo koni musiraamu omukulisitaayo mukatuliki muki kale tugambe mu ddiini egyasoma naye ebikolwa byeyakola byabikolwa ku lwa ddiini oba awe weetaaga okwawulwa si basiraamu oli ensobi aba agikoze ku lulwe ng'omuntu wabula aba tagikoze ng'eddiini simanyi oba kinnyonnyose bulungi nabwe kityo ffenna tuvumirira ebikolwa ebikyamu ebifaanana bwe bityo twettanira mirembe na butebenkevu mu nsi yaffe
ensi erimu obutebenkevu n'emirembe yesobola okugenda maaso ensi erimu obutebenkevu n'emirembe abantu basobola okukola emirimu gyabwe ensi erimu obutebenkevu n'emirembe buli kimu kitambula bulungi abantu ne babeera mu ddembe lyabwe babeera free mu by'okusuubula n'ebirala ebifaanana bwe bityo kye nsuubira nti fenna twetabibwamu okuvumirira ebikolwa ebikyamu ebifaanana bwe bityo ebikolwa ebyo si bya ddiini oyo omuntu aba akikoze ku lulwe era teri ddiini nti eragira ebikolwa ebikyamu ebifaanana bwe bityo kale nno ku ludda olwo ndowooza nsuubira nti kitegerekese bulungi kitegerekese bulungi kati ngoma ovudde mu ntebe yowa spray okyakolagana bulungi nnyo n'abakulu bali ku ludda olwo siina buzibu siina buzibu era nze omutima gwange mwanjulukufu ndowooza ekitala bwalabwanga demokulaasi gwennyina ate muyitirivu kubanga omutima gwange mwanjulukufu eri abaweereza b'obusiraamu bwe ŋŋamba nti kampa ekyanya bannange baweereze ogwo omutima gwa Ssebuganda omutima omulungi naye mu ekyo nsaba Katonda obusiraamu bukulaakulane ate bugende mu maaso n'okwegayirira Katonda atuggirewo balaayi y'endwadde eno eya COVID mu nsi ate yateeka ensi ku bunkenke era ekyagitadde ku bunkenke ate era n'okusaba Katonda awonye bannayuganda n'ensi yonna okutwalira ewamu atuggye mu ndwadde eno embi eya COVID ate mu kiseera kye kimu n'okumwegayirira Allah subhanahu wa ta'ala abantu baffe bawone ebirwadde ebyo ebitalina ki ebitadde abantu baffe mu ekyo nja kwebaza gavumenti era okuddamu okwebaza Pulezidenti Museveni ku lwakaweefube gw'ataddewo ne batema empenda abantu bagemebwe kikulu nnyo bataddemu amaanyi mangi era n'ekyo okukubiriza abantu baffe bagende babageme oba oliawo kinaatuyamba kubanga kati bw'otunuulira ebisaawe mu Bulaaya zenatuukako e Manchester nentuukako Washington nentuukako e New York nentuukako mu Bulaaya omwo East London bitundu bingi naye kakati ogenda n'otunuulira ng'ebisaawe bijjudde kubanga abantu baabagema naffe kyetukubiriza wano abantu baffe beeyongere okugemwa oba oliawo Allah n'atutaasa n'atugirawo Bulaaya eyo gavumenti njebaza olw'ekaweefube gw'etaddemu olw'okugema abantu ate ne seerabira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'omulamwa gwaliko mu kulwanyisa endwadde n'okulwanirira abantu be jobu yaduumira n'alagira abantu bagemwe watunuuliranga bulanga eyo nabuli wamu wonna wonna wajjudde abantu omulimu ogwo mulungi n'okumwebaza n'okusaba Katonda amukuume amuwe obulamu obulungi wamu ne Katikkiro mu kaweefube oyo gwe bakoze okuyamba bannayuganda okubeera mu bulamu obulungi ate era eri abasiraamu n'abataliwa siraamu fenna tujumbire okugemwa akasembayo ndowooza ku ludda olwo nja kwebaza baganda bange abakulisitaayo n'abakatuliki kubanga nalambula nnyo nga ndi Supreme Mufti ebitundu by'eggwanga bingi nibanyaniriza bulungi era omukwano ogwo tegujja kuvaawo wakati wa baganda bange bannaddiini nabalambula mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu nibanyaniriza bulungi n'embeera nabo bulungi nitukubaganya ebirowoozo ebizimba eddiini okugenda mu maaso omutima ogwo ogwa Sseruganda nkakasa nti bweguli era gujja kubeerawo era nga mbasaba bwetu bwe tubatambula bwe tujja okukulaakulanya eddiini zaffe ate bwe tujja okwezimba n'okugenda mu maaso tweyanza nnyo nga tumaliriza akapapula kompage aka empowerment of imams and sheikhs development initiative Uganda ugambye gwe executive director gatujjako omulimu guno biki ebirala bye tuba tukusuubiramu okulabamunze ekirungi ndi musajja mulimi nina kafaamu kange siri mu mbeera mbi Katonda mwebaza embeera nnungi nyina amaka gange mbiseera byange eby'eddembe enkola byemba njagadde nyina kampuni etwala abantu emakka eya Swaffa Walmarwa era nga nkubiriza abantu mu ddesemba omwo nja kusobola okutwala abantu emakka bakole kuwumura ate twebaze Katonda twongere n'okusabira eggwanga lyaffe erya Uganda embeera eno gye tubaddemu emyaka ebiri eya COVID Katonda agiggyewo nyina kampuni eyitibwa Swaffa Walmarwa Hijja and Travel Services ekola ku balamazi nze era ndi executive director waayo kati kinsuubira nti ndi mulunzi
kugamba ebisere by'emirembe mbeerawo ate oluusi neŋŋendako ku mikolo gy'abantu gye baba mpise ŋŋenda nenyanukula emikolo ne mbeerabamu mu kusaba mu kwegayirira Katonda mu kusabira bakadde baffe abajjuluka ne bava mu bulamu bw'ensi ebyonna nebikola sigenda we batampise wabula ŋŋenda buli we bampise nnyanukula era ne ŋŋendayo mwe kambeebaze bannaayo okumpa akadde kale ak'omuwendo bane mwebale nnyo mwebali yaddala era temukomanga okwo woofiisi mugirabye nubuze egwanira supreme mufti nene nungi nnyo tweyanza nnyo tweyanze okubeera ng'otwadde omukisa guno akagamba akasemba eryabakulabasem bannange bannayuganda kanyongere nange okwegatta oba okweyongera ku maloboozi gabannayuganda bonna naddala bannaddiini okukubiriza abantu okubeera nga mugemwa bannaayi babageme mwegemye nze bankuba obuyiso bwange bwaggwayo ate ndi omu kubatandika we batandikira okugemwa nze omu ku abo abakola ki abasooka okugemwa tekirina ki okugyako okuyamba bw'oba ogemeddwa ate bwe kiba nti n'okukwata amateeka g'abasawo amateeka g'abasawo tugakwate tuwewa amabanga bw'oba ng'olabye wantu wafunda tusiraba lwaki wenyigawo ate okuleeta endwadde n'ebizita ebifaanana bwe bityo ate era n'okubakubiriza nti bannaayi tulajanire nnyo Katonda atugirewo balayiza endwadde zino covid siriimu ebola n'ebirundi kansa n'endwadde embi ezifaanana bwe zityo Katonda ayongere obutebenkevu n'emikisa mu nsi yaffe Uganda obutebenkevu bweyongere Katonda awe omukisa eri omukulembeze w'eggwanga oweekitiibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne kabineeti ye ate era Katonda ayongere obuwangaazi obulungi eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne kabineeti ya Kabaka gavumenti ye ayongere emikisa eri obusiraamu n'abasiraamu omwaka ogujja naguno tugumaleko nga tuli mirembe ate ogujja gubeere gwa bibala era ogujjudde ebirungi n'emikisa gya Katonda Katonda abakuume tweyanza nnyo ssebo olw'obudde bwobwewadde n'ebigambo ebyo ebirungi bye tuwulidde era bannaye mbebaza nti mbadde mukyaliko ku show ya bene ennungi era nammwe mbasaba mukama abakuumire mbeere bulungi mweraba wamu nammwe aba YouTube mbajjukiza subscribe like share and comment bye bye.